Bannange kuno kulabula gwe wenna atannawasa bw'oba toli ku bwangu nnyo omukazi ava ebuddu tomuwasa muleke omukazi ajja kutunda bali batunda bye batunda bibaggwako atisi bo bennyini beetunda olaba atunda enseere ne baziguza abachina omwaka ogweddemu azirabako bye batunda bibaggwako bennyini beetunda twaha Kagabo Munabuddu bamugula $4,000,000 musijjukira bulungi ze yatagalanga nazo ate simanyi bapadde $4,000,000 ate simanyi ze nzizizaayo ate baadde balima ze sizirabangako obukaddaga bwe bamugula kati musajja wano aliyo mu nsi azunga buzunzi alinga aswera awali ekiwunya walaga era bw'oba onoonya Twaha Kagabo nga yakubulako funa woosuula empitambi ewunya bulungi mu nswera zinajja Kagabo tajja kubulamu ojja mulaba nga naye ajjiddemu Kabejja waabwe bamuguze $5,000 oye mukasambire tetumanyi bayi bamugula mmeka Abedi Bwanika ye yagwavali musajja watu balabanga n'omugula akakadde baba bakoze rosi kyovola abadde asaze okukola gwa kutuwogganira nga yefudde awolereza mpuuga era amulwanirira kumbe bambi agamba nti omusajja ku ddene bamutemedde ate kyanasulira ku bugumba nange nemmeketako ku bukadde $5,000 ne bwanampako obukadde 10 at least n'abasibiridde mwawo kubanga yakimanyi talina value ya sente zibayinza kumugula oba okiraba kati omukazi ava ebuddu oba omusajja ava ebuddu gwafumbira mwannyinaze muleke bw'atakutunda ajja kwetunda totawaana bannaye bannabuddu kyemwatukoze ye experience ya mubuje gye mutunyumiza nakola video emabega kawo ne mbagamba experience gye mwenyumirizaamu bannayuganda si gye twagala kubanga experience yammwe gye mulina yakulemeza batufuga mu buyinza ate nga ffe experience gye twagala etuyamba okujja abatufuga mu buyinza twenunule muvaine experience oyo gweta Robert Kyagulanyi Ssentamu yabagamba omubanda omulabye ekimala kakati ko olabe Kyagulanyi n'omumanyi asaaga message ze bwati azisa mu nnyimba mwaka gumwe mabega yayima olimba bwe bayita Nalumansi buli omu ne yeebuuza ani gwagamba bannange abadde agamba ani ne bamenya amannya mangi awo mwalimu Honorable Mpuuga mwalimu Charles Peter Mayiga mwalimu Abedi Bwanika buli omu n'asaweegwa amulabikiranga Nalumansi ekirungi nti mu mannya ge baamenya naye Honorable Mpuuga lyalimu kitegeeza nti abaalisaamu tebaamuwaayiriza bannyinaze mwesunga basajja bava Masaka Nalumansi gaba mannya g'abakazi kati bino gano mawano agagudde ebuddu betwakafunayo nga Bannalumansi bonna basajja temuli mukazi betwakafuna nga Bannalumansi ebuddu bonna basajja temuli mukazi bannabuddu franka sente za wafa ng'ofiirira ensi yo nobanga gwe saddaaka y'abannabuddu mu kulwana okununula ensi yaabwe naye abasajja be wafoowa ekitiibwa abalikulaga nti bayimiridde naawe ku nsonga eyakuttisa y'okulwanirira ensi yo taata kyebeekola eno ensi yo bali mu kulwana kugitunda kimalawo kyekiri eno gye wava kitalo nnyo kitalo ddala abooluganda omukazi omwenzi tawa bujulizi mu lukiiko lwa kyalo nga bafunaana omubbi ku kyalo kubanga ne baba nga yalabye ng'oli abba akimanyi waayimirira bwati n'ayasamya akamwa ke nti oyo omubbi namulabye nga abba mwogo wa Juma ono kyajja omuddamu Majidwa jamuga nti gweoyogera ki kazi omufumbo omwenzi ku kyalo kuno ababoda basiba kwawula ekyani gwe n'omwana gweyosa si wa Joseph wa gundi owa boda boda obufumbo oba bufudde kati omukazi agenda n'abalamu nti okufiirwa obufumbo omubbi kamuleka agendera ebyabbye kasata byenzi naye nga atabbye ku kyalo ekyajja bbye eri bwe biggwayo ajja kulumba nnimiro yo
Kyovolaba nti abafuga Uganda tebafunana mubbi ate bafunana waaki experience ya myaka 6 gye balina ey'omunsiko teri kikolobero kikolebwa abantu ku nsi kuno kibatakola bokuba kutta batta bokuba kubba babba bokuba kulya mbuzi bagiya bokuba kulya asamanya bali asamanya kati kiki kyogendo bati kiki bagendo funana omuntu mabatufuga bavaye bakwata omubbi bamuvunaane batya atenga be babbi kyovola abantu batemula abatemuli batakwatibwako kubanga abagamba nti tukwata tutya omuntu assa omuntu omu ngaffe twatta mitwalo omuntu omu oyo si kikulu ne bamuleka omutemu n'anigina n'alya butala kuba assa omu bo batta mitwalo n'osanga vice president nga yabba amabaati minisita w'ebyensimbi yabba amabaati Speaker of Parliament mubbi yabba amabaati n'abalala abakungu ab'enjawulo ne bakoma kubyogerako bwogezi ne biggweeraawo lwaki avunaanyizibwa kubavunaana obubbi obwo naye alina ebibye byatya nti bw'anaageza n'anyigiriza ababbi bano bajja kumwasa bajja kumwabya naye His Excellency yagamba buli omu mumukubemu ttooki nange eze nnyini muginkubemu bwemulanga byokola temukyabitegeera nange mukubemu ttooki oyo Ekyagulanyi yekka yasobola okuwa obujulizi ku mubbi ku kyalo kuba ye talina omubbi ono gwabako obujulizi talina kyagenda mugamba nti gwe nga wayenda ku mukaagundi n'omuzaalamu omwana talina kyova olaba abakuba kubati mutemera kyemugenda mukubisa era kati olaba ababbi bonna teri yali mu gavumenti yasembyeko kyakugoba mpuuga kuwumuza mpuuga olw'obulyake teri yakisemba kubanga ate anakisemba atya nga bwekuba kulya bulyake bwebuba bulyake mpuuga wa nassali bali basiniya kati ate bavunaana ono nawe bikuba mutoka naye kati obukadde 5 bo bali mu buwumbi mwalaba wano omwanika wa NRM boyfriend we yamubbako obuwumbi 2.5 nga bali mu nnyumba kati oyavunaane eyabbye 5 mbu yabbye nnyo ng'obuwumbi kuseereza tereka mu nnyumba oli asobola n'okutwako obuwumbi 2.5 n'akuulita nabo n'agenda nga teziweddewo zisigaddewo era tojja kulaba wa NRM avuddeyo n'agamba nti ekyo Kyagulanyi kyeyakoze bulijjo mu Uganda kyetumiisinga okutereeza ensi yaffe butattira liiso ku bantu bakozi bantu balya mu nsi yaabwe lukwe bantu balya sente za muwa musolo butattira liiso ku babbi butattira liiso ku bali banguzi ekyo tuliwa NRM asobola kuvayo n'akyogera neyebaza era n'atenda Kyagulanyi kyeyakoze kirungi buli omu ayogera ekigambo ekyo ebyo byakoze ensobi ekibiina kisubire ebyomunju tebitotolwa ebyo teyandi byogedde nebyo ne Kagabo Ssebo naye atuliza bannamawulire mbu naye agamba mbu ekyakoleddwa okuexposinga abalyake mu NUP mu kikyamu mutwaligirese nayo neefuuka mpuku bannaye buli ali mu NUP ng'omanyi nti oli mubbi oli mulyake oli mutemu ekiddukiro ky'aboonoonyi mukimanyi duka misinde genda eri mugeyeera mu kiddukiro ky'aboonoonyi mumanyiyo ene waffe tetwesembereza bikolwa ffe sitaani tumwegaana n'ebikolwa bye tubyegaana oba okitegera tosobola kwagala nnyo Mukama nga n'ekibi okyagala kyo tekiriiyo olina salawo kimu either kwagala Katonda weesonyiwe weegaane sitaani n'ebikolwa bye bw'owulira n'ebya sitaani obyetaaga sala lumu eddiro ogende ku saidi ya sitaani obeere ng'okolera sitaani era otambuliramu n'ebikolwa bya sitaani mukitegedde ekyo bangi bakyajja ntandikwa lwakuba ekibakanze tibatandikidde gwe badde balowooza nti yajja okusembayo ate gwe batandikiddeko Kyagulanyi oba wavaawa